yes onako lwalero tulese muhijira Coffee Estate nga lino lyesamba oba enimiro y'emmwanyi esinga obunene wano mu Greater Masaka oba mu South Saabasajja Kabaka ery'e Buddu era nga eno faamu ekwata kyakubiri mwago agasinga okubeera amanene wano mu Uganda ne mu East Africa okutwaliza awamu. Yezesali Abudu Saki agenda okubeera nga kunyonyola ebifa oba ebikwata ku faamu eno nga Saabasajja Kabaka watukubiriza okwetalira nnyo okulima emmwanyi mu nkola ya mwanyi terimba. Nutrients slowly throughout the year for this young plant to feed on it. Thank you.
a better and a good hand to help us into the process.